Bwetogera kati bannamagye bobongedde okulaga obukambwe bannamagye nno banyiivu baganda bange. Nyongero bajjogeza nti Museveni byabala ate munnange bibi nnyo nnyini ddala kubanga amagye go gagamba nedda tetugenda kukkiriza kiwulenge kya mukulu nakyo kutujooga kujooga bannansi kumala myaka gye baagala olw'okuba nti bo bazimba famire nti Muhoozi si yeka ye yalwana ate si yeka ye mwana w'omulwanyi babanga kitaawe asobodde okutuuka bw'atuuse n'afuga emyaka 38 ke kaseera bamweyambulire bamwetikkule bejjeko ekizibu tebagenda kuleka ggwanga lino kugwawo ng'ate amagezi bagamanyi bigambo bya bukulu bigambo by'amaanyi ate era bigambo ebyo byolaba bivudde mu bannamagye abatakkiriziganya nakyana kino okubeera ku ntebe ya bukulembeze bw'eggwanga muganda wange saddamakoowu si gweeko omukoowu bangi abantu bagenda mu maaso n'okulaga obukoowu bwabwe balina yakoze video bamagye bangi tebaagadde kuvayo mu kamera naye nga bangi kye bakola bakimanye yes yes baganda bange mikwano gyange temumala temugwamu maanyi baganda bange twongera obajjukiza nti ye Museveni wagenda wakambwe ye Museveni wagenda nowazitowa ayinza olowooza nti byakola abitegeera nnyo oba nti mugezi nnyo naye ate tulaba nga musiru kubanga yandiwummudde singa Museveni awuliriza era ng'alaba ebigenda mu maaso mu nsi muno singa Museveni yawummudde naye yefudde omugezi na kati akyalowooza nti byakola bya kigezi kumbe mwambi ali mu kwetta mwami tebuhabulu ali mu kwetta yeka yeka ogendagenda bubi baaba tebu ogendagenda bubi tujja kubeerawo nga tulindiridde okuseka ate tunaakolaki tulina kwesekeramu kubanga nantabuulirirwa esabalaga ogumba kye tuyinza okugamba Museveni wamu n'akabinja ke nti nantabuulirirwa yasabalagwa bumba era obutawuliriza bwe n'obutaagala kugambwako n'obutabuulirirwa bugendagenda bufiiringa ekyenyinza okugamba mwami yoseeri awamu n'akabinja ke kubanga bo ekiddako tebalina balina zero tebalina kiddako wabula munnayuganda gw'ayagala enkyukakyuka nawe ayagala kukola uganda yaffe ekyuke yegwe ayina se esembayo ku ggwanga lino bano ba Muhoozi batuli mu tuddiisa tebalina kiddako n'agamba twegatte abali mu struggle twegatte tukwatagane tulwanyise omusajja tuleme kwerwanyisa kankubuulireko anko sadamani otaddemu bambi efoti yo bambi ennuma era onjagala nnyo gwe ky'obumanya tegenda kukudisappointinga mu maaso awo very soon ogenda kulaba ebibala bya situragoyo kitegedde kankubuulireko eno struggle tenafuwangako eno siturago esobola kunafuwanga anyigiriza bannayuganda alekedda naye ng'akyakola byakola buli lukya waliyo emitwalo egigamba naffe katugende tulwane ekyo nkikubuulira abo abatono ba opportunists bajja kukita abajja okusaka omanyi ne musitwago mulimu abasasi nga yajja kusakamu nko kasase kufunayo kasente baveemu golooze nti enafuye never omuntu yekka asobola okunafuya siturago yaffe ali ogu kyagulanye kuba okuddamu okunoonya gwe tutuuzamu eyo pozisoni eyo luba lutalo lw'amaanyi naye alipulesinga kisekka baliyo mutwalo baana bagezi bali eyo ekyo nkikubuulira ompulidde mweno siturago inifakiti tetulina nakukwatagana buli omu ayina kujjukira bujjukizi nti mulabe weye Museveni naye bwe tutandika okukwatagana Museveni akyasobola okujja n'aliisaako omu anaaliisa mukwano gwange nga nange simanyi mukwano gwange n'akola amanyanga nga gakosa struggle nze ne ntunula eri kubanga kyali wange mukwano gwange n'akola amanyanga nga gakosa struggle ne mmubikkirira kubanga kyali wange leka nkubuulire opposition ebaddewo enkadde gye badde owulira jema simanyi biki zibadde zikwatagana nnyo naye eno opposition eriwo erimu obuvuyo bungi olowooza lwaki nti mulimu abatuufu bangi tebajja kukkiriza bikyamu okategedde buli w'olabanga mukwataganye nnyo sya Museveni ayina ssente ne influence nga nammwe mu famire yammwe temubulayo gwe yakula namululu temubula olaba mu baganda bwe temubula gw'omanyi nti awo yalina omululu
kati olomufe bana Uganda kati Museveni abasobola batagetinga oba asobola okwesindikira ababe mufe ne bajja ne bakola amanyanga nga fe tuwoza tetuyomba kubanga tuli banchuka chuka ani akulimbi buli omwa ino okubanga aina nga atya munne oli abeera onaga ha echo chiyekolera tekinjagala bulungi bwekinalaba nga nkola amanyanga kijja kunkuba. Segede, awunzika akoze ebirungi mutwalo kuprovinga chiyekolera nti ah ndiye mutufu nnyo. Leka nkubulire wali abantu betuteeka mweyo gundi. State bakaita ka state mu luzungu. No mutuza awo no muteeka kaserengeto. Na ili ba kole ebirungi byerere. Anoka bibala musitulago. Okuprovinga chisekandi yali mchamu. Oge no bauli labali yeyo waguruba na Museveni. Bekute. Na inga ya gara lagansi. Nze yali omutufu. Oli chiseka yali mchamu. Kumbe chiseka ya mutadeo. Kumbe cho chiseka cha ya gara. Lika nkubuli le mweno situlago. Binebio kuata gana. Bili na dangerous nyo nchikubuli ya. Echo nchikubulide. Mwanda maininga Museveni. Goroza Museveni atude. Oroza mufete mulimo be. Oinza nukwega ngane chiseka. Oze video. Na gamba tuwegate. Abali mstruggle tuwegate. Tukwata gani tuluanyiso msajja. Tuleme kweru anyisa. Kankubulireko anko sadamani. Otaddemu bambi efoti. Efoti yo bambi enuma era njagala nnyo. Gwe ky'obumanya tegenda kudisappointinga. Mu maaso awo very soon. Ogenda kulaba ebibala bya situlago yo. Kitegedde. Kankubulireko eno struggle tenafuwangako. Eno situlago esobola kunafuwanga anyigiriza banna Uganda alekedda. Naye ng'akyakola byakola. Buli rucha wali ye mitwale jigamba nafika tugende tulwane. Echo nchikubulira. Aba abatono ba opportunists bajja kuchita. Aba jo kusaka umanine mstwago mulimu abasasi. Ngayajja kusaka mongo kasasi kufuna yuka sendi. Bavemu golozenti enafuye. Never. Omuntu ye kaso bolo kunafuya situlago ya fe. Aliogu chagulanyi. Kuba okuddamu okunoonya gwe tutuuza mu eyo position yeyo. Luba lutalo lw'amaanyi. Naye ali pressinga kiseka baliyo mutwalo. Baana bagezi bali eyo. Ekyo nkikubuulira. Ompulidde. Mweno situlago in fact tetuyina na kwatagana. Buli omu alina kujjukira bujjukizi nti mulabe weye Museveni. Naye bwe tutandika okukwatagana Museveni akyasobola okujja n'aliisaako omu. Analisa mukwano gwange nga nange simanyi mukwano gwange nakola amanyanga nga gakosa struggle nze n'entunula eri kubanga kyali wange mukwano gwange nakola amanyanga nga gakosa struggle ne mubikirira kubanga kyali wange leka nkubulire opposition ebadde wenkadde gye obadde owulira jema simanyi biki zibadde zikwatagana nnyo naye opposition eriwo erimu obuvuyo bungi olowooza lwaki nti mulimu abatuufu bangi. Tebajja kukiriza bichamu. Ukategede. Buli wola banga muku wataganye nyu. Sia. Museveni aina sente ne influence. Nganamwe mufamilia ya mwetemubula yogwe yakula na mululu. Temubula. Olaba mubaganda po temubula guomanyinti hao ya ino mululu. Kati olomufe ba na Uganda. Kati Museveni haba asobola batagetinga. Oba asobola okwesindikira ababe mufe. Ne bajja ne bakola amanyanga nga fe tuwoza tetuyomba kubanga tuli banchuka chuka ani akulimbi. Buli omu alina okubanga aina nga atya munne. Oli abeera onaga ha. Echo chiyekolera tekinjagala bulungi. Bwekinalaba nga nkola amanyanga kijja kunkuba. Segede, awunzika akoze ebirungi mutwalo kuprovinga chiyekolera nti ndiye mutufu nnyo. Leka nkubulire wali abantu betuteeka mweyo gundi. State bakaita ka state mu luzungu. No mutuza awo no muteeka kaserengeto. Na ili ba kole birungi byerere. Anoka bibala musitulago.
okuprovinga chisekandi yali mchamu ogendo baulira bali eyo baguruba na Museveni bekute na inga yagala lagansi tia ah nze yali omutufu oli chiseka yali mchamu kumbe chiseka ya mtadeo kumbe echo chiseka cha yagala lika nkubulire mweno situlago binebyo kwatagana biri na dangerous nyo nchikubulira echo nchikubulide mwanda maininga Museveni goroza Museveni atude oroza mufete mulimo be oyinza nokweranga nechiseka nenga sadamani make beres Tweyenze nnyo mukwano gwaffe muganda waffe webale kusomesa webale kugatta ddoboozi okulwa bannayuganda abangi abayaaya n'okulaba nga tukyukakyuka mwenna abasomesa okusomesa okw'enjawulo bannange tuli basiimu ate tuwongera obbasaba tutemuggwamu maanyi musigale nga mumanyi nti tulina okukola ekintu ekituufu ekitwala mu buwanguzi tusuubira nti tujja kuba bawanguzi agali awamu geegaluma ennyama era etwekwatira wamu tujja kuba ab'enjawulo ebbanga lyonna omukama atukulembedde.